Eswala gumu ku mirimu Allah gy'asinga okwagala, gumu ku mirimu ogukusembeza n'obeera kumpi nnyo ne Allahu subhanahu wa ta'ala. Naddala eri gwe asoose okulongoosa biri etutunuulidde, kaseera k'olina eri Allaho oteekeddwa buli lunaku olina ennamba y'essimu gy'olina okukuba ewa Allahu. Kaseera k'ogenda eri Allahu gwe omusiraamu olunaku kakumalira Allah okukumalira ebyetaago. Naye abange tusaala tutya? Eri abaddu wano wetuwangala nabo nga ku muzikiti alabikayo lwa jjuma, okuddamu okulabika lwa jjuma. Subhanallah. Era omulala nga ye tumumanyi nti oyo asiiba Ramadaani n'okusaala n'asaala n'agimalako. Ramadaani bweggwako okuddamu okulabika mu sswala mu Ramadaani eddako. Eri omukwano gwo gwowangaala naye ayinza okuba nga balo, ayinza okuba nga mukyalawo, ayinza okuba nga mwana wo, naye ng'okimanyidde ddala nti oyo mu bulamu bwe asaala ku Idi. Tebaliiyo. Era Idi bweggwako baasi nga nina Idi ekola ki? Ebyo Allah si byayagala bamikwano, wallahi ebyo Allah si byayagala. Kyannaku nti okugenda ku okuyimirizaawo esswalayo ate kigasa gwe obulungi budda gy'oli ggwe, nga bwe kiri nti bw'ogayaliira esswalayo tebijja okubeera nti Allah gy'ali, tekimuggyako kubeera nga ye mulezi w'ebitonde byonna, tekimuggyako Allah kubeera ng'akulabirira. Bangi tujoze ku Allah ebbanga ly'omanyi naye ly'omujoogedde, ne subhanallah asigadde Allah ali ku sayidi yo. Weebuuze gwe ajooga Allah, lwaki Allah akyali ku sayidi yange? Sibulwa kyakulya, sifa, nkyali mulamu, naye ng'esswala okyagigayaalirira, naye ibaada endala nnyingi ozisuulawo. Weebuuze lwaki? Baganda bange ab'ebitiibwa, mbalambiranga nange eseeresi eyo tugezeeko okulaba nga mwana wattu esswala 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 tukomewo, tugeze okulaba nga esswala yaffe tugiwa obudde biidhinillahi tabaraka wataala. Gwe gumu ku mirimu Allah gy'agenda okusooka okubala ku baana Adamu. Eyo esswala gy'olaba gye gimu ku mirimu ekigenda okuyingiza abaana Adamu ejjana ya Allah. Haditha eri mu Bukhari, nabbi yatugamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awalu ma yuhasabu labdi lyauma alqiyama assala. Omulimu Allah gwagenda okusooka okubala ku mwana Adamu yenna ku lunaku lw'enkomerero egenda kubeera ki? Eyo gy'ogayaalirira. Eri omusiraamu awaagala nga wallahi anyumira ekikaaya, naye nga bwemubuuza nti omwaka osadde esswala meka, ng'asobola n'okuzibala. Otwali mu dduwa ewa Haji Bbaale, abo bankwatiriza n'ensaala. Bwe bali batwala omuwala wa mwannyinazi wano eno, era nasaala ng'esswala azibala wallahi, n'enzaayidi bbiri nazo ng'azigattako. La ilaha illallah. Ku myaka gy'olina laba bw'ogenda n'esswala ez'olubatu. Bannange mikwano gyange bannyinazi, twongeremu amaanyi mu sswala. Ate si mmwe mwekka, mmwe muli basaase, barakallahu fikum, kubanga wano bwe muzze tewajjaawo batakola ki. Naye message tugitwale ku baana baffe, ku bantu baffe be twalese ewaka. Ntera okutanwa musiraamu omuyanga neseeka byonna bina bye mutugamba nga ate ffe tubikola. Lwaki temugenda ne musa akazindalo wali mu tawuni wali abatasaala ne mubagamba gwe tuba tukutuma ogende ogambe ku abo tubadde mu muzikiti seeka n'agamba bwati ne bwati ne bwati, nga hadithi ya nabbi Muhammadi sallallahu